All right, mulamusizza ko banja bali basebo. Mwenna abalangira n'abambejja basava ne bannaava na buli muntu yonna sekinna omu gy'osinzira okulaba akatambi kano okwetoola ensi yonna wekaba kakusanze kansfenti muli bulungi. Olunaku lwakusatu ennaku z'omwezi ziri 20 ezaakonka ku mwezi ogw'11 mwaka 2020 na kansfenti muli bulungi. Nnaku lwakimpooze lwakinyika gobe wano. Tuli mwezi gwa winter oba mwaka gwawe tuli mu mwezi gya winter. Sazi ne miti yili mkwe ya mbura kubikora. So, uonjo kufutuputandise. Kali inea katuka kula msiza kwa kansuweti mbulunji na ngendi mbulunji. Ngaba na basubiza mkusabilize njija kuba ntumbo denga. Simu siku tekuise kwa ndache kanemu ila nzenzu yo. Okusoke na nanjela kubuza kuba na yunganda mwenye nje musinzi na pange na ukunye chukule magali dibo kwete ule siyo na ti mwe bale kora mwe bale kwepe didamu. Ngila ntandikia kwa wangila msiza magulumeru jivage ndo kunye ze chukumi. Bali mwemerika mbula msiza kubulichibuga nesaza, abali mukanda kubulichibuga nesaza. Abali mbongereza buli kibuga nesa nkula msiza ako abali mu European countries mbula msiza ako mwenna buli joli ekibuga nesa za Amerika sweta buli bulungi obale kola abali kusimazinga Asia mbula msiza ako mwenna ba comrade buli mungi wagenda kunonyeza simbi kansweta buli bulungi namwe abali kusimazinga wa Middle East mbula msiza ako buli nsimu oli kansweta buli bulungi webale kola webale kwebira mato bali kwa garansi yo nange kutumide ko ngoli Middle East wemba majole kede simazinga Africa mbula msiza ako mwenna ba comrade kansweta buli bulungi abali kusimazinga Africa bagenda kunonyeza simbi buli nsi nenga si wa kansweta buli bulungi mwebale kola mwebale kubera ina buli chimunga mchikola ngabi chino kubera bamva kuroka Africa banji ngide ofe mu Uganda mlamusiza kumanda banja bana basebo abalangira na bambeja basava na banava abawulu wakabaka owali mu Uganda wo busanze bona kansweti buli bulungi mwebale kola mwebale kubera mu maserengeta mu masekati mbuchika dio mbuchika kono ne mu mabuka ga Uganda mlamusiza ko mwenda kansweti buli bulungi nange ntumbo ndinga bana basuza ndija kuba ntumbo ndikusaza ja kuba bilize nyiri esa kaongezi nkomekereza ndi mu Kampala mukono Kampala mukono wa Kiso Ntebe kansweti muli bulungi mwe bale kola mwe bale kobereramo mbagala nyote mujango oko abanyuse abali mugendo okola abali mu akedi abali mu taxi abadde waka abali mu barracks azenja ulo mwe nabavuzi ba boda na uliyumuna bali makaga manga munjorekeza amaso na matuga mu TV gagade kansweti muli bulungi mbabuliza kenda cheka bili zokka echo kola mu chimanyi tetwagala tusigalenga tufunye information fake twagala mu twasolo kubanga afuna information all right njala kusaba chigambo chimu Sagalo vile mkodo, sasa ni akatambi karelo, na wagendo kasa rambu patsi, wabu klipsi, wabu sasa ni social media platformuzo na sawa ya kulabisa, ya kuexposing, amusevi, naba antuba kulaga nabo, musisiti mkwa tuko ya kamanyiro. Kali ngenda kusaba, wina option ya bantu kumi, sharing ila kaba antu muenda, wasigalewe emu ojiteke kwa account yo, oba ku page yo, mtu ataina mugu kilo access ku page yenu. Abenga asobola okulabira kwa account yo oba ku page yo kye tuita sharing scary kale ngenda kusa muntu yenna asobola okubanga sharinga video gi sharingire buli muntu gwosanze oina option bantu 10 so mu sharinga ku messenger oba mu WhatsApp oba mu kubira simu bantu mukuru atandise ekyo bata service okole chintu chino Facebook mu Uganda bajija ku mukimanyi bulungi nyo wetaga VPN okubanga ogiraba ne ata bantu bageza ako gira okusinzira ku statistics zitulaba kale sharinga video yenu buli muntu asobola okubanga ajifuna bomala kusoma ku sharinga video yenu ngenda kusaba mpiti abantu bano wamanga asokera dala njagala mpiti omukulembeza ngo mulondo bachagulanyi center nsaba ompiti omukulembeza ngo mulondo bachagulanyi center mu abale ku video yenu nsaba ompiti ye yoseriti baabulwa mutabali we mohozi ompiti ye jemu sibirungi akula CCMY ompiti ye Christopher Damuri akulira CID wa Criminal Intelligence ompitire James Katabazi akulira ISO njagala ompitire bannabya bufuzi bonna abali mu Kampala okusingira ddala ba FDC na ba PPF abakulira lukwago ne ka company ke njagala ompitire ne wini byanyima njagala ompitire media mainstream media zo mu Uganda zonna okuli TV radio njagala mpite ba NRM bloggers bonna babale ku video eno olwalero njagala mpite mainstream media za kusigenda zimenyamanya kuba nyingi njagala mpite ba propagandists ba NRM bakula ku social media bonna babaleko ku video ya lero kubanga egenda kubeera nange kyesimanyi kyenyini kubanga latu jitandike bulungi nyo all right nga bulijjo ngenda kuyisaawo obulango bubiri then tusimbule video all right akaranga kasoka kagamba bwakati Nope UK chapter stroke people power
on 23rd November 2024 at 11 a.m. up to 4 p.m. UK time, they have organized a mega demonstration theme remembering of our foreign comrades who were murdered by Museveni and his notorious army on 18th and 19th of November 2020. The demonstration will take place at Uganda High Commission, London, on 5859 Trafalgar Square, London, WC2N 5DX. For official communication or for more information, please contact the email address of the organizer, that is officialpeoplepower@gmail.com, UK, London, for more information about this demonstration. The demonstration again kubera yo mugwanga lya Bungereza ngetegekeddwa ekibiina kya National Platform ne People Power UK nga bakugamba nti bagenda teka okwekalakasa okw'amaanyi ngenakoza omwezi 23 wiiki eno November kujja tandika saa 5 ezokumakya kombekezo saa 10 zakawungeezi kujja kuba kutegekebwa ku embassy ya Uganda mu kibuga London ekya Bungereza ng'omulamwa emituufu gya kubanga tujjukira baganda baffe bonna abattibwa Yoweri Museveni nga ennaku z'omwezi 18 mwezi 19 omwezi ogwa November omwaka 2022 era kwe kusaba okwabaddeyo ako ko nkamaze njagala geda kalanga kasemba tusimbule video. Alright, era baganda baffe era bakulembeze abaffe era bawanga ya mugwanga ya Bungereza bakutegeeza nti bo okukola ennyo nga tewali kusanyukamu ate mwatu kusobola kuvaamu bintu bingi n'olw'ensonga eyo obukulembeze obwa National Platforms nate ne People Power mu gwanga lya Bungereza bukutegeeza nti bukutegeseyo end of the year Christmas party ejja kubeera ngenda kuza omwezi asatu omwezi ogwe 11 November etandika saa 12 nekomekereza saa 6 ez'ekiro ne bakugamba nti ejja kubanga address eyeki ogenda oteeka ekivu ekya enteekateekeno ejja kubeera ku Positive East 159 End Road Bethel Green London E14H. For more information, please contact the official organizer on their official telephone numbers. Obene jenge no basu na mojule vlonji nyo. +44 75 97 73 65 5. Oja kuba obatu kwako. Baku gambi okulia, ebi okulia, nebi okunywa. Bija kuba mubiti livu nyo. Okuingira kwa wereere. Oba kuandibade kwa nseko vseko. Oba angobade owagire nchuka chuka. Uma nyingo limu nyampi, utambulo nyampuru kuka, toyagala chuka chuka, togeza na ugenda yo, kweno enteka teka, esometia, kanjikude muluzungo jitegele bulu njinyo. People Power, NUP UK chapter, end of the year Christmas party, will take place on 30th November 2024, time 6 to midnight. Location, Positive East 159 End Road, Bethel Green, London, E14H. For more information, contact the organizers at their official email address, officialukpeoplepower@gmail.com. Nena banye basomede, the entrance fee is free of charge as long as you support People Power and NOP in UK. Keko akarango. Alright. Kati, njala tugende butelevu ku information ya tulese. Sigenda bawa karuozo. Tugenda butelevu ku information ya tulese. Njagala mota wanyi simu ya president. Nemitimbagano je mumunde etere. Ino information ya kuwata kubula mwwe na future ya vya bufuzi vya Uganda. Bana Uganda wona. Je mfurumi olwaleero. Nizo jifurumia ni watu gumbula. Wanda wapa salake emetwe. Nenga ambade nino jifurumia. Echuna chochigwe. Ebisigadde ala ya amanyi fomulimu gwaffe gwakulabisa na gwa exposinga system ya Museveni. Kale ndoza tekiba kya buvunaanyizibwa abotakulisa bonna abazaalibwa ku lunaku olwale mubadde bangi nnyo njalo bagaliza amazaalibwa amalungi abagaza bagenda kuza omwezi abiri omwezi ogwe 11 mwaka 2022 mu esatu bili abili mwe na sore kale nga wazali wana kuzo mweza abili November emyaka egisigadde basimu mwenye tamanga na joga na nenga wazali wana kuzo mweza abili November omwaka gonagu wazali wamu. Happy birthday to you ndoza awo tukatandike video. Alright, katuso kere kwenye nsonga njagara ebele uyo munga ajimanyi bulonji nyo
kasoke bisoka no bentu yokatugende maso kubanga nyinzo kera bila njira tegeza mwendama na Uganda bandari ya ufuzi abagale nchuka chuka na abajitufutu badeko waliwo akakodi ya kapia ndoza nani jite security alert ekwatagane byo kulonda mumpulize bulungi nyo kano kabeleka security alert ngakagenda aba abalina ekinyegenyege ekyo kwagala kwesimbawo njara ku exposing isi ne NRM mumpulize bulungi ekibiina kya National Platform kyawangula akalulu k'ekisolo ebitundu 8 ku buli 10 ne bagamba tebajja kukkiriza kuwa nopu kalulu naye kiki kye baakola balala kye mutamanyi kiikino wano kye bagenda okukola ebbanga lyonna mu kalulu ke bagendamu ekibiina kya National Buzz Movement eky'abafere n'ababbi kyamala okukola save ne kigamba nti tetusobola kufuna akalulu mu Uganda wonna bwe tuddamu okwesimbawo era nga bakimanyi era bagenda okukola save mu kalulu k'ekisolo nga bagenda bako bafulaati ez'ensonga jazoogera ku Lwokutaano wabula kino kyejagadde mutegeere National Buzz Movement ngekolagana ne Electoral Commission ne Museveni bakyusizza enziba empya ey'akalulu ne pulani zaabwe okulaba nti babuzaabuza bannayuganda batya wulira bulungi nnyo eno y'enziba empya egenda okujja ey'akalulu bamala okukola savani baga nti tusobola kuddamu okufuna akalulu konna mu Uganda kabeere Museveni kabeere mwemba palamenti wa NRM okujjako nga bakabbye kati ekyokuba kabba nakyo kibatiisa bagenda kukola batya wuliriza bulungi nnyo National Buzz Movement ne Electoral Commission ne bakkiriziganya ne Museveni katuletewo enkola gye tutasubye nti egenda ku linkinga naye yamaze ne linkinga yerwa we twogerera olwaleero ekibiina kya National Buzz Movement kyalese enteekateeka empya nga bagamba nti okuwangula akaluka n'akajja tulina okukozesa akakodyo kana akapya ke tetwagala kalinkinga ke kaluwa bajja kuddira okuva ku ero sifiri mpaka ku bukulembeze wa gulu wa president kino kye bagenda okukola Museveni abadde akikola nga ku bukulembeze obukulu obw'eggwanga naye nga temubuuka lwaki yakikola nga atya Museveni yajjanga ne yeesimbawo n'afandinga n'abantu nga bana abamwesimbako abantu nga bana abamwesimbako ng'agezesa ekintu kino in case oba tasobodde kubba akalulu n'obeera mukuba akalulu asobola okumuwa obukulembeze kuba yabamweretedde naye bonna badde bamuweweeta ng'akimanyi kati yakizizza okuva ku LC3 okutuuka ku waggulu atya baasazeewo nti kati buli constituency buli chairman LC3 buli chairman LC3 chairman LC5 buli kifo ekyo bagenda kisimbako bakandidate abatasukka bana nga bonna ba NRM omu wa NRM yajira ku kadi abasigadde bonna bagenda kubeera nga ba independent naye nga ba NRM sente NRM zifandinga na buli kimba genda kubanga bakibateekamu kati gwatali wa NRM bowangula okulanga owangudde bafuwa okulabanga kandidate wa NRM lwakiri ye bamusacrifizinga obululu obaliza kisizonna ne bazikuwasa independent independent oyo atina yaba wa NRM ke kakodyo akapya akazeewo ompulidde bulungi nnyo baddira okuva ku kakodyo kwa badde okuva ku sisi mpaka ku president wangu basi mo bakandidate batasukka mbana nenga kuliko flaga bera omu ajide ku kadi ya NRM abasatu babera ba independent nenga ba NRM bonna kati gwe opposition wa National Platform bo bakuwa electoral commission ne malokola observation nti wawangu de nga baddamu bafumba auto results nga baziwa independent era still independent abera wa NRM kati ye style empya eriwo eyakalulu gye bagenda okukozesa awo nvuddewo kye mbadde njala okutandikirako kati mwina byo mwagala musoke muwulire kansoke malobi bayisizaawo ekirala mbadde ku social media kuno almost guno mwaka nkwata gwaku taona ekitundu nga nzija mba wa security alert neba yabagatia security alert zitugasa tezina mugaso biki bwe bintu babijja ruddawa my friend twajja mu struggle muno nga twe sacrifice nzo kufulumya information nga betujeetaaga naye ekitatta muimate kimara konteze njana kwa baza security ya president yabadde ku kitebe okwexposing aba SFC ne bambege basindise
mu Thanksgiving yabadde kuchitewe. Era njala kubaza mwenna abasobodde okwa identifying abantu abo mukati mulyoke mutegere nti kye tuyita security alert kiba kya ddala ate kyetaagisa okubanga ku exposing abantu bano to that level. Beba akutte mu abalabi just njala balaga bulazi mulyoke mutegere nti bwe tuba tugambye kino ekintu tukiteekeka amaaso mukitegera bulungi nnyo. Kana akatambi ko oyo musajja ke mwategedde oyo musajja wa ba ono abadde atambulira ku besige. Omusajja ono Albert Muhumuza buli besige wattanga naye era omulimo gwe gwa kumulinnya kagere. Emirundi egisinga Muhumuza abeera mu ngoye eza bulijjo naye poliisi egamba nti mukozi waabwe. Oyo omu kati ono gwe basoose okukwata y'ono wano Kasongo yeye mumbali nanga Kasongo mbona we mu songa libala oh yeye Kasongo mbona we mu mbona we mu mbali nanga we mama tegedde kati nono ne mama tegedde mbele mbele wa hapa ti our police mkwano jangi ayo chige mkwano gwange noyo hasani mkwano gwange lero kumacha nabagenze nze wano mkwano gwange nangamba oyo chige nangamba tulide mbwa abantu bagala kwekaka nangamba no yosigenda mmalira kubudde kubanga mwategedde bonna ne bwembaga ba information mujitwale nti kya makulu nnyo kati mwagala okulira kisokera ddala kyenjagala ntokireko ddala bulungi nnyo ekisokera ddala najja ne mbagamba nti Museveni ateekateeka okukola obuvuyo obuyitirivu nnyo ne kyenjala soko bagamba ebintu bimule ku social media kumachana kedde neteekayo ka full stop neteekako neka emoji nga kagize kati lwaki buli kimu kyali kigenda mu maaso nadde nkira ensonga kisa postings era basinga omuji bakomerete ba postings wabula eri abantu bangi bagambe lwaki president ya postings first and foremost kansokemba nnyonnyole gwebayita omukulembeze mu capacity ye ateekeddwa whatsoever okuyidinga nga example nga ye omuntu ng'omukulembeze yensonga lwaki ya postings ritandikano kiza besije nchidam gwe comrade yali yali meddo no kemeterere memeti president ya postings besije please president mukulembeze atekeddo kole ebintu ebiraga bakulembeze banne nti alumbibwa munabo so ekyo sagala mbonenye yabadde asobola kikola kubanga mu buntu ne mukulembeze ekyo badde atekeddo kikola so ekyo mukireke wao president ekyo ayino kikola kuba ne Museveni bwabasa abantu ba public figures na yabatimba na basindikana amabugo na gamba ntufiridwa nyegwa galifiridwa nenga yabasse kati president yabadai no ku postinga retired kano chiza besije echo mukitegedde bulungi njagande soko kola clarification ekirala onaku lwabadde rera kusatu kulwo kubiri lwadde lwajjo kulwo kubiri kumacha oba kumande kumacha if I'm not mistaken ani ya soso kulaba abavubu kabo kabiranga bagamba anti alion skin yakoze nsobyo kwata omukuba bodyguard be akabadi ya bwa mukutte tai libaga anti amukutte bubi ani ya soso na bidaba yes information ya soso from those from your command if I'm not mistaken bwe baraze kifana inga akutte omukuba bodyguard be nga mukutte tai mwajire bulungi nyo mwajire bulungi nyo ya yasose kwata bodyguard we tai oba yasose kwata bodyguard we tai nga banonya stand oba dai diversion eyo stand yo kwata mvubuke tai ne ekola chi ne gana okutambula kache bade bayino kokora kwe kuteka wo stand eyo kutto omuntu ngeri state funded era ne bachikola era bachikoze amawulire ne galoka gamwa ya pure ne midi chitutam air program media play na ye kati omuta nategeerera wawano kubanga zinozo nazi badde dive ya gundi ya alion skin ebadde diversion bulungi nyo nenga bayino jongereza ako kati ekyo kwata mukwano gwe yasula mukwate tai ne gano okutambula ne basalawo batte era basse kati afunye air play na ye bwavuddawo ne bagende ensambi okukole fujjo liba akoze eyo nayo nebera wao kati
Wandi kore chinto okulumi omuntu no wezika ngo yambe muyambe kiriza. One. Stunt nunjo jikola na Yesu bolo kuletira obuzibu lwachi. Ekisokera dala. Njagala soka kubuuza. Bwe nabadde ku midi olwali lokansuke nkunyonyola otegere. Lwachi mu misango egimu kyajingiddwa oba kyajishitiye eriko assault of medical staffs at Nsambya. Soka lwachi kyajishit eriko assault assaulting medical staffs at Nsambya. Ewe source eyo kubiri eriko nti abye simu ya milioni 3 ze case bili ze bamuvunana lwachi eya mada tebajitaddeko lwachi tebatadeko ya mada kati bana bantu boyagala bategeera omanye nti zino start zibanteke teke ila sitwagala tuziwo budde. One. Nairo post ya wandi senegamba singer Alion Skid wanted over murder assault at Nsambya hospital. Eyo Nairo Post. Ompulia bulungi. Nairo Post. Uganda Police Forces ne wandika. SSP Kitumwa Rusoke. We have in our custody musician Patrick Murana alias Arion Skin, whom we have apprehended on allegation of assaulting medical staffs at Nsambya Hospital. Eyo Uganda Police. Eyo Uganda chi? Uganda Police. Mm-hmm. Netugenda wano. Kusanyuka TV. Eno State Media. Negamba. Updates. Local musician Patrick Murana alias Arion Skin has been apprehended by Uganda Police on allegation of assaulting medical staffs at Nsambya. Katiyobu kede negamba nti. Bamukute. Kubiyoku tulugunya abasawo n'okubba essimu ya bukadde busatu. Ku zona State Media tekuli awandiiseko kigambo nti he was arrested after murdering. No, tekuli murder. Kati bwe kuba tekuli murder nga n'omusango gugenze ku police n'omusango bamutwala mu court. Court n'omusindika ku remanda eruzira mpaka nga mwenda December nga tekuli murder. Kati lwaki totegera bulungi nnyo emizannyo gino? Fena tubade tusubira nti omusango gusoka ku fayiro ebadde mada teriiko. Kuliko insulting n'okubba essimu emisango egi ebiri. Kitegeeza gwalina obwongo obutono ojja kulwa okutegera ebintu bino. Kati njala bagamba temmala budde ku muvubuka oyo mumugyeko engalo nga kuba tukoye stunt. Oyo muvubuka tebana kibagenda bukola kubanga state yennyini yakoze ebitasobola kukola kintu nga tebamuwadde orders. Tasola kola chini kwa tabu mwade order. Omusango bade gusoka ku ebade mada. Unless. Ngomvubu kati ya fude. Unless ngomvubu kati ya fude. Bili. Ngugambi okudia konga kati ya fude. Nebu haba ya fude. Ye kese bade ino kusoka kufailo ye. Njaka na mpulia mnungi. Okujja konga te ya food ne wabanga ya food denga ya feed mu makage ye kese badde ino mutwaze ruzira umpulya bulungi kubanga edwaliyo liruzira kisokira dda lina abakumi okuva ku gate yesoka abasuka mbameka mubana tosobola kuleta ganga yo noyingira mu dwaliyo notandika kukola fujjo nga twalego bakubiyeko wadde sasi kukuguru kubanga lili dwaliyo jukira Nsambya hospital eliranye police barracks. Just be a call. Never dismantle ingawuli mtu ye nari wo. Echuna chumo chitegede. So, nozo chumo chitegede. Bwaba ya fude, mwakama mwumu za mirembo mvubu koyo, nego msangu wade mwino kusoka kuchi kufaile yu. Out of deo. Eyo, eva the diversion nge kavalinga Black November. Bakomu le dimwe nangenda kusabanga mvude kula hivu ya harero. Okwatile video zoneza wade kuchitebe. Abazadde b'abaana nga bakabodde mozi reposting
vako besija vako alioni skin buraka November chiyako za Museveni nkoko bazukuru wayo temuda moku ogera mbozi yona mufako alioni bubango manyo ya gata change please vako alioni skin vako besija ngeenda kunyo nyona besija agenda kuti ogenda kutia ne president mwente kunate kubanga atusi ngeenda kunyo nyona ogenda kutia muveku alioni skin simanyani ngeenda banyo nyona mugenda kutia buraka Fred exposing za Museveni to the maximum chichi echaleted na Museveni okwagala okukola stunts zino bibi no no manga bibadde mu black November ne bada jita black Thursday black November bibi no wa manga eno video yakabiza neba eno video yakabiza naba ambassador oba bantu abava mu nsize bulaya nga bajjo okubakolya mu Uganda yabakabiza eyo Eyo video okuva ku mujasa asooka mu prison mu military mu SFC mu state house ba foreign dignitaries ba ambassadors ba permanent secretary n'abantu benyine mu government buli omu yabadde ku live eyo yakabye lwa video yeno mu 7 yabadde ino kola buli ekyetaagisa okujjawo Black November wa video yeno mu vemo diversion chiche mutamanyi chiche mutamanyi ku alioni skin chiche mutamanyi ku besije chiche mutamanyi ku besije information jengendo bawo lwa lero mugenda kakasa eno ye video nende la ngenda zizanya ndio kingende ku information yetufu comrade vamo diversion vamo kulwanyisa ba MP vamo kolege chisirimu posting video za Black November za ku mu 7 bibile 7 byo nakangide mu Mwava kweyo noda kweno. Chana cha Irene. Nganze na maduwa mgenzi Kyle Christopher. Mwava kwa masasi. Omwaka gwa bili ya vili. Omwezi nga gwa November. Damu kwa masasi. Nenga tutumanyi mbutufu. Kubanga msajja soka kuisa kirango ekigamba mbu mukuba esasi kunyama nena atasoka kukirooza nti wale bagano fula na mwandu nga tulina abaana kwanza bade kila abaana abaana nga yali buli kimu ekyanga kwenye uzo kuyimirira natasoka kukirooza tiwaliwo n'abazadde bebale singa basiga jara zukuru ya tagela soya ala bidira mutufika menye mutawe chikaruba raha msaja taiza kloza mutawe chikaruba soya na kuisari nyaje mkamu wakange kubwa mpuni nanga mwala nobla mbange wana mbuluwa tunuri noze mtula gumbugu gando wazaba wange ya fami yake mito amini no kusoba kakatulu mbutufunga aleseza dedye.
omuzadde nga nsigadde obw'omu omukazi omanyi wa kikaluba okubanga omusajja akulesa tolina nawooli nga tolina nawooli. Alright, eyo video mpanvu sijja gimalayo. Mumanyi ekyawesa Ssaabasajja Kabaka obutwa? Naye era sirema kubagamba oba okubategeeza nti tugenda mu kiseera ekizibu ennyo. Era wano we ŋŋambira nti tuddamu okukaatiriza ensonga y'okunoonyereza ku kitta bantu ekyaliwo mu November nga 18 ne 19 ensonga eyo yali nkulu nnyo. Nze ndi musomi wa Bayibuli era buli nkya nsaba Katonda atukulembere atukwatireko asulage ekkubo kubanga nsandise okulaba ekiseera ekijja okuba nga kikalu. Atandise okulaba ekiseera ekijja nga kikaluwa. Obufunze akatambi katandise. Video etandise. Gwe wenna tuula ndukuvire ku ntono. Ennaku z'omwezi ziri 20 ezaakonka ku mwezi gw'ekkumi n'ogumu omwaka 2024. Ntudde wano kafoomu eggulama wentudde. Okusookera ddala omukulembeze omulwadde Kyagulanyi Ssentamu, buno obubaka njala bugendera awo gy'oli ne bannayuganda mwenna. Uganda eyolekedde ekizibu kye mutalabangako. Abasajja abalimu overstay bali wiringi okutta abantu n'okukola buli kyetaagisa. Omukulembeze w'agenda kusaba for the first time waliwo information gy'engenda okufulumya olwaleero. Manyi nasose n'enjisa mekwesa okutuukako n'enjagale ne public ewulirize. Ngenda kukusaba contact z'obadde oyina mu ggwanga eri omulirwano erya Kenya ezimu ngenda kukusaba oziblocking. 1. Contact y'omukulu Raila Odinga gibulokinge nga ne nabugisimufungize. Mr. President, I request you humbly to block Mr. Raila Odinga. Contact yomuchara gobaita Martha Karua na yoji blocking. I'm request you humbly to block Martha Karua. Ngenda kusaba oblocking retired Colonel Chiza Besigye. I'm requesting you humbly to block retired Colonel Chiza Besigye all his contacts. I'm requesting you to block Winnie Byanyima's contacts. Please, that is my humble request. According to the information which I'm going to release right now, block Raila Omolo Odinga of Kenya with immediate effect. Block Martha Karua of Kenya with immediate effect. Block Winnie Byanyima's contact with immediate effect. Ntandise bwent. Kyonna kye mulabye okuva olunaku olukesezza olwaleero n'ekituusa emisana ga leero kyonna nga bwe kibadde kizannyiddwa ne bwe kidizayiningiddwa kibadde mu nteekateeka nga pulezidenti wa fomule bakyagulanyi Ssentamu y'alina okubeera mu kaguli ako era nga ssiddwako emisango egyo. Nkiddamu. Whatever Ugandans they have witnessed today in the morning or whatever was planned since yesterday night
until today when the court martial decided to remand the so-called Itaro Chiza Besigye in Luzira prison until further notes. It was a well-planned move to arrest the elected president of Uganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwuride bulungi jyo. Kyonna ekizannyiddwa olwaleero yali nteekateeka namutayika ng'eregenderera okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kandi bavire ku ntono. Mujjukira bulungi nnyo nti Kenya waliyo okulonda. Okulonda kuno Yoseri Tibahaburwa ya kufandinga ebitundu nkaga kwa ulichikumi. Ya fundinga sente na sindika amaje na sindika na instructions okuteka yu Laila. Okuteka yu Luto. Okufuka president wa Kenya. Echumwa chitakira bulu njinyo. Era omuntu ea wangu lakawu ya nakuwe la Yodinga liba mubba. Okuvalu wala iza Luto. Museveni yatwala full responsibility o controlling a government ya Kenya ebitundu nkaga ku buli kikumi. Ere Kenya eri abantu abattibwa nga battibwa Uganda, e Kenya eri abantu abawambibwa nga bawambibwa Uganda, e Kenya ndi wano bategeza opposition ye Kenya. Museveni era Odinga bagisanya. There is no more opposition in Kenya. That's why mwalaba generation Z eyali etandise eyali opposition yentufu. Wabula opposition yonna baji compromisinga ne judicial system baji compromisinga kujja abatono nnyo abakyalimo. Ye nsonga lwaki yali adumira majje Kenya baamunyiga nga Museveni bwazaakola so tekyali opposition mu Kenya. Teriyo. Ne Raila Odinga finally Museveni yamu compromisinga na mujja mu system hawo. Okuva president Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yawangula Museveni akalulu. Nga aganyo kubela compromised, nga mukubye propaganda. First and foremost, before nga sina agenda wala lanyo. Njara kubeba za mwena, pa kuzo umulimu ugwenja u. Okujo propaganda wa Museveni from day one. Abatandika struggle no mwena. Oba wafa, oba uchari yonga watiamu wa umula, nenga wakora kocha wakora. Uwe wali kubanyisa propaganda. Otherwise, president yansola kusoka propaganda, mwe wali nyumu wali redara. Ichine mchijau. So okuvali walangira Museveni ya wangu denga si ya wangu de. Ya tandi kukuno ya wotia watano bati chakula njisentamu. Obo kumosiba ama isa. Na ye amanyi gamwe. No kumu exposinga. Biebicha aganyi Museveni ukuja uchakula nji. Kati yonu eva denga na stiteke. Eva December yu. Eri dangerous. Buli muntu ogenda kutia. Museveni wamalo kuata Kenya mungaroze. Yagamba Ruto, we sirikire, I know how to handle the opposition. I have two systems. Either you bribe or you kill them. Njaga na mwenda hava deku mbade mochila de Kenya. Bade wa babula ibinga, na watisa tisa, awalebaba wambani babata. Echu mbade mochila uru unchi nyushu mbade chigina maso. So, Laila Odinga na musalia magezi, omutu wala yesimbe woku presidenti wa African Union, inga presidenti kati Laila okwesimba kuwa president wa African Union waneba kutulira deal eyalina okusanya Robert Kyagulanyi Ssentamu katandika katya. Museveni yagenda e Kenya yasoka kuyita Laila Odinga ne basisinkana ku farm ne Ruto mwagira bulungi nyo Uganda n'amala n'agenda e Kenya. Bwagenda e Kenya ezennaku ziyamalayo yasula akola mission bukya bwagenda okujjawo Kyagulanyi ng'ayise through Kenya nga bagenda kozesa Laila Odinga. But ya. Okusokira dada. Mukuru Ruto. Ne Laila Odinga. Bakiriziganya. Nga Museveni amazo bagamba. Nti Laila Odinga tumusindike. Kwa African Union President. Na ye. Ekisokira dada. Muino kumaro kumusambiro mpira kwa mbwe njagara. Mpira kwa guluwa. Na bagamba njagara. Kufuna ngeri chi je nkwatamu Robert Kyagulanyi Ssentamu eke Bobi Wine nga mukwatira waluwa e Kenya. Omusajja oyo Museveni n'abuuza Laila Odinga n'abuuza ne Ruto muntu ki gwe mumanyi ayogere ennyo ne Kyagulanyi wano mu Kenya. Laila n'agamba mbadde mu contact naye n'omukyala gwe bayita Martha Karuya
ne bayita Martha Karuya ne bamuita mugatu agala kufuna ngeri kiji tufuna muchi chagula nyono nabagamba kinzo kumbere kizibo kufuna chagula nyi sawa zino na ye tusobolo kukozesa retired kano chiza besiye nze gwenina mu contact zange mumpula bulungi nyo njana mukwate video no bulungi nyo njana mukwate video no bulungi nyo so bino mbaba ganti besiye ba mukutte chonna kipange okuva e Kenya nga kirimu Museveni Raila Odinga Ruto Martha Karuya Ritali kano chiza besiji amanya moga wandike. Chirimu Chief Test of Military Intelligence. Chirimu ISO. Chirimu ESO. Ate chirimu bintu bibiri. Bibiri wa one. Etso kena dena. Museveni abazimbile chifana. Yintu whoever plan. Okukola chetu itogu yeke. Nubari rebellion against the government. Ngorimu East Africa. He can get you anytime anywhere. Ye ime jaga lukusoko kuzimba. One. Kiriwa bitu bibiri. Esoka ya kutachagula. Eyo kubiri image java sindi kilanti. Omuntu ye nari mu East Africa. Asoko kufuna anytime. Na kutwara. Eyo kuta ya mugendo kutegera. Echi soke na dada. Beba maro kutula mu meeting yeyo. Neba kiliziganya. Omuchano na wagamba nti nze. Sisobola kufuna chagulanyo. Wabula nsobola kuyita besije. Ye besije asobola kuyita ani. Asobola kuyita chagulanyi. Oulira. Kati ndoza besije na agezaako chagulanyi. Chagulanyi na akolachi. Na agana. Chagulanyi wa agana. Neba gamba mhum kati mbainti ya a. Kati. Tuwagala tukoze besije kenyini. Ajatu zanyiro muzanyo wa feguno. Umuzanyo. Neba kukiriziganya hako. Buwe maro kukiriziganya umuzanyogo. Museveni kwe kwendo singa. Muzei wa kazi. Leila Odinga. Ogendo kwe simba kufu president wa AU. Museveni kwe mkida Museveni kwe kwendo singa la ila. Agende simbe kwa president wa African Union. Nga mazo kwa guruinga. Kubutia kwa wagendo kura mission yeno. Katimulia bulungi nyo. Okusoke na dara. Mission yokufuna chagula nyumu kusoka kwe Ghana. Neba zako ya besije. Besije na yena alimua. Neba saluba kwa zese besije kenyini. Nga. Ulida. Neba saluba kwa zese besije nga kenyini. Nga. Akanyewa. Obe chokula bilako. Echigendo okudako. Kumuntu gobagaro kwata. Mumpulida bulungi nyo. Okukwata kuno kuno kwa besije. Bali bakutegeke dechagula nyisenta mu in the first place. Wawula nebatafuna kontakiti ye bulungi nyo. Kanebasala omuzanyo guno baguza nyise besije. Muguza nyisa besije. Nga bagenda kusindikira ekifana nti very soon. Anytime from now. Bagenda kwata. Chagula nyi. Bamuteke yo mukomera. Nga techigenda kusasa. Kuwawara matu kubanga already wali uo alade muna vio fuzi prominent goba kutena mamute kamo komera wamo mfunye burungi yao okukua atavesi jine mkua atajewa mkutemu bali na kuso bali bajita dide kuchagula nyi kagoba gendo kwa dide Kenya chagula uzo mizimu jabi jani mugeta toba kuchokora katineba chusa neba jiteka mbesi jine katibesi jono okumukwata ne kwata jiba mukutte ye nkwata jibali ba planizo kwatira muro batchagula nyi sentam katyono okumukwata omuleta kifana nche basige ekinene nti any time bagenda kwata omuntu omunene nga kino tekigenda kusasa mazaba na Uganda ntia ani bugwe ba mukutte nti ola bakwata da kono chiza besi jinage na mukomera so tekina je kigenda kola nyo mbawoje Ruachi. Kansoka kusomele bino osokote gere wano. Nga sina gene no wansi.
One. Soko ze chifarani. Baku gambie nti retari kano chiza besi je avuli de Kenya. Chechitocha so soko furu mati retari kano chiza besi je avuli de Kenya. Nebadamu neba furu mian. Retari kano chiza besi je ya kuwate dua na ingizi wa Uganda. Era atereke dua mu military camp. Nga yomu mtu wangu. Omu mtu chi. Omu. Njagala muulize video. Gaso sega titali kano chiza besi avuli de wa avuli de Kenya. Nebadamu neba gama nti baamu furu mize Kenya. Na ingila Uganda mkwata alimekono ja polisi. Nga wali nomproducing nga mkote, mmitale kote. Na inga baga mkusoka wa yogo dechiza besi jechi. Webuze, omwami woku vile guwale tedeko ya vudiru dawa. Teka ukushonuma. Omwami woku vile ya vudiru dawa. Emisango jona ejimo some dua ne case. Ubude tuinda kutono. Chano desu mabini tuino na ye. Kambi basomele wano. Baku gambi wabati. Statement of offenses, count 2. Unlawful possession of firearms, C/SS4, 1 and 2 of the Firearms Act, camp 320. Particulars of the offenses. Kari Tari Kano Chiza Besige, Haj Obedi Rutare, on 16th of November 2024, while at reserved apartment in Nairobi, Kenya, were found in lawful possession of pistols model 27KL number 765, which is ordinarily an monopoly of the defense forces. Neba gamba wachi statement offenses. Count 3. Unlawful possession of firearms C/S4, 1 and 2 of the Firearms Act. A number imuja basomedewa. Neba gamba particulars of the offenses. Richard Kano Chiza Besigye Haj Obedi Rutare on 16th of November. Neba vizembu zivuzi. Elena vino. Neba gamba wana ulida wa. Particular of the offenses. Neba gamba. Nti Richard Kano Chiza Besigye Haj Obedi Rutare on 16th of November 2020. While at reserved apartment in Nairobi, Kenya. Where found. Ila chechimu. Neba gamba officers. Neba batela kwa nechi ya mani. GMC. Kati ulida. Ene wasemba ku offenses zino. Kwa mwagenda kutia. Mkukuku charge sheet yendala. Uganda Police Defense Forces in the General Court Martial holding at Makindye Kampala. CR case number UPDF/GCM/040/2024. Date ngabiri November 2024. Charge sheet Uganda versus A1. ROV/09/0098. Retired Kano Chiza Besigye. A male adult, for sound-minded, age 67, resident of Kasangati Town, Nangabo Sabo County, Nansana Municipality, Wachiso District, a person subject to the military law by virtue of S-117 in Blacket 1, Blacket H, Blacket I of the UPDF Act Camp 330. Nebaza Komrala, A2. Haj Obedi Rutare, a male adult of sound mind, age 65, resident of Mutungwe Parish, Makindye, Sabagabo County, Busiro County, Wachiso District, a person subjected to military law by virtue of S-117, Blacket H, Blacket I of Defense Act Camp 330, are humbly charged with statement offenses, count 1. Offense related to the security /CS-128/1/F of the UPDF Act Camp 330. Particulars. Katu wanaulia wali particulars. Before nga sina agenda ku particulars, ama ulile ga Uganda, aga mainstream media, ga wandi kako ati komoji jukia. Nti, retired Kano Chiza Besigye, jeno mogisha muntu, Robert Chagunanyi Center, unabalala. Batu za meetingi nga baagala kukozesa amaanyi okujjako government ya Yoseri. Waise emyaka ebiri n'ekitundu kwesatu. Abaana bamawulire ago nga bagawandiisa mpapula zamu mukijjukira bulungi. Bagamba nti waliwo olukwe olukuliddwa mu Kyagulanyi besi gye mugisha muntu batu za meetingi nga baagala kukozesa maanyi okujjako government ya Museveni. Eggulire eryo ne lisite lyasaasaana nnyo ne bagamba mulijjeyo kubanga batu baine bagenda kuzanya muzanyo guno. Kati wano wali okuleno kombe sowani wane walaga wasi wano njagadde bajju kizanga mngena baso mera particular zino of offenses ne bakugamba
particular of offenses. Richard Kanochiza Besigye had Obedi Rotary and the others still at large between October 2023 and November 2024, while in cities to which Geneva, Switzerland, Athens in Greece, and Nairobi in Kenya held meetings aimed at soliciting for logistical support, identified military targets in Uganda with the intent to prejudice the security of defense forces. But ladies and gentlemen, omuntu abadde asinga okugenda mu Europe abadde president Bakyagulanyi Ssentamu. Si bwe kiri? Kati bwe kiri. Wale bakugamba nti Bakyagize Kanochiza Kiza Besigye ne Haji Obedi Rotary and the others still at large between October 2023 and November gwe tulimu mu bibuga byemba some dao basinkana ne bateesa mu bibuga ebyo okunoonya okukunganya ebyokulwanyisa n'okufuna support mukozesa ebintu byokulwanyisa okugenda okutabangula eggwanga Uganda kati those still at large ye president Bakyagulanyi Ssentamu kati jukira mukoti masho eriyo ba machete eriyo ba baganda bafebo na abakirize misango eyo butuju no kusangibwa nebyuma ebyamaji omuli byambalo ne mundu owo kitegera njagala ndokuvira ngenda kusomera information ejezira ku wansi buli kimungu okitegedde ompulya bano ba machete ba Olivia Rotary ne bani bakiriza dachaje ziri zemwategera ko kati bano bazimba fayirelo nga bagifunza funza bakuteredde wensi bakuteredde others still at large already mu court martial baga ba comrade baffe ndi bakiriza emisango jo buyekera nga team leader wa president wa team leader wawe yero Bakyagulanyi Ssentamu kati bwe mara kusomera ebintu ebyo no bitegera bulungi nyo kati ulira bulungi nyo wano omuzannyo guno gwategekebwa bulungi nnyo emabegako nga bwe mbabuulidde nga bakkiriziganyiza ono in return agenda kwelo osinga Raila Odinga kwa president wa EU. Museveni yaddamu n'akunganya meeting mu kiro kye kimu ekyo mwalimu Ruto mwalimu Raila Martha Karua n'abalala ne bakkiriziganya okwenda osinga muzeeyi oyo nenga in return baagala kukola kye mbasomedde wali mu kusooka okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ggwanga lya Kenya naye mu kusookera ddala baabuuza bagamba Martha Karua tuyitire Kyagulanyi ajje mu Kenya bw'ajja mu Kenya tumukwate mu mitingi eyo Raila Ruto Martha Karua bagamba Museveni nti kijja kuba kizibu okukwata Kyagulanyi olw'ensonga ajja mu Kenya nga jidde mateeka amatuufu tamenya nko mateeka ga Kenya agebye okuyingira okufuluma eggwanga ekyo kijja kuba kizibu nnyo okukola ki omukwata ne bagamba okay bwe bali okutegeera ekyo n'abagamba kati tulina okufuna pulaani B yeruwa oba second phase ya pulaani yeruwa second phase nebebuuza bagenda kukola batya mukusookera ddamu naba comrade abagenda ebusoga lisendire president gyakuba olukungaana eyo n'okuvaaluza katonda yatambuza pele n'amutuusa kubanga waliwo motoka za poliisi ezaali standby ezaalina okukwata president zimubake bamuyingize mu motoka ezo bamuvuge yoga mu Kenya bamalo muyingiza Kenya bamukole kye bamukola
bamuze nga bamutaddeko ebintu byonna byetaagisa okuteeka ku fayiro y'omuntu ng'omuyeekera. Then bamuyingize nga bamukyajinze emisango gy'obutujju n'obuyeekera. Wabula emissioni n'enfa ku olwo. Mwenda bakomere bali ku security ya team ya president n'abantu bonna bali musoga. Mwale motoka za polisi zaali nyingi nnyo. Ezali zitegeka na zate zitegeka. Mission yali wo. Yali agenzi. Wa? Wa kamuli. Ziti kamuli. Yes kamuli. Mission yali wo. Nga bagala muku watila kamuli. Bakulechi. Bamutola ya mfuge Tanzania. Bamuigize. Era wali chumucha alichi mazo tegeke wa. Na yene echo nechukula chine chifa. Katiba malize chintu echo. Nga baga batugenda kuza akoche. Martha Kaluya na gamba. Yosei. Ntimweche tugenda kukula ti. Chetu ino kuziza kukati, ndoza tuite utadikano chiza besije. Utadikano chiza besije, ni wamo kubile simu okuja, naba gamba sisu wala kuja, ndi bize nyo wabula kamba sindikile aidi wange. Kuno wini bianyima kuhuli. Kuna kuhure njini, baya gare chiza besije agere Nairobi. Chiza besije naba gamba, ndi bize nyo sija kusopu, wabula kamba sindikile aidi wange. Aidi wa chiza besije nari nye njini paka Nairobi, natuka mu meeting eyo. Nebatesa checho kora. Mwebama no chite saburu unji nyo. Nebakirizi ganya kusongezo. Besiji ya sigara kusimu. Besiji wa sigara kusimu. Nebakirizi ganya chechi gendo kudaku wano. Bamu gamba. Tugenda kuzanyomu zanyogunu. Nenga jigu kome kereza tuino kuata chagulanyo. Chechi soka. Echo kubili. Tuagara kuza mu mawulire. Tukuze ne mu politics. Ne sente nkalu wezili esoba mbuumbi asatu ngane on the condition kwe kwali okukirizo kuandika ekibiina kyawe kya PPF bino wonna bannabya bofuzi abagenze machinge ku barracks bakimanyi sente bazimanyi ne yakirizibwako byonna message ya babulifinga buli kimba kimanyi nkiddam Museveni you are watching this video James Birungi you are watching Christopher Damore you are watching Mhozi you are watching and I hope the international community is watching this video. Whatever you witness today, the arrest of retarded Kano Chiza Besigye, it was a well planned move. At first, they were targeting Robert Kyagulanyi Ssentamu. So arresting Dr. Chiza Besigye, it's a premeditated plan whereby they want to arrested Chiza Besigye. The next person who's going to be arrested is Robert Kyagulanyi Ssentamu to block him from not standing against Museveni in the forthcoming election or in 2026 elections. This is their actual plan. Bibakiriza ako byebino. Ngabesi jali kusimu one. Bamo gamba tuagala kuza mawulire. Two. Sente zibakiriza ganya 30 billions is a Uganda in cash. Echokubiri nebakiriza ganya nti ekibiina kye kiwandikibwe. Echa PPF. Era neba kilize. Buri munabia ufuzi gora vyao. Azema chingi. Yenanga wa FDC nabla. Bonaba deba chimanyi. Kumisho nyeno. Bona misho neba deba jimanyi buru unji nyo. Tucha agenda mbasa. Besigye nababuuza, yes, tukiziganyiza, omuzannyo guno tugenda guzanya tutya. Abuuza abantu guyere wakutana, abuuza tugenda guzanya tutya. Omiting eyo. Yoseri namugamba. Bulida wana wali okulya ne kuomesuwani. Besigye amalo babuuza, yes, nzikiriza, terms and condition, omuzannyo tugenda guzanya tutya. Museve neba neba mugamba. Martha Kaluya ne government yono lutu bagenda kuita okulonchinga ekitabo ekimu mu ggwanga lya Kenya. Nza mwawulidde koko story gamba nti he was invited to launch a certain book in Nairobi. Njagala omuntu atawudde ku statement eyo nga bonywa ku mazzi.
mu meeting yeyo bamara okubuuza bambulira bagenda mu invitinga okulonchinga ekitabe ekimu nga Martha Karua ya muyise nga government ekimanyi ko bulungi nje ya Kenya bwa muyita okumu invitinga mu gwanga lya Kenya nga buli kimba akimusasulidde gye kiri bwa maro mu invitinga ajja kwatibwa nemu kwatibwa wana wali okulya no kombe sowani mukukwatibwa wajja kutekebwawo emundu ezi biri pisto banyabo de basemu pisto zino ziri fure registered mu Uganda pisto zino zali registeringibwa ku between the border ya Uganda ne Kenya mu bitabo mwezili zava mu Uganda nga ziri registeringidwa bwezitu ko kuingira Kenya ne ziri registeringibwa security organizations zone Kenya zimanyi pisto zino zava Uganda ate ziri fure registered. I'm here to inform the international community that according to what you've heard from today's case against Richard Kanochiza Besigye, all was planned by regime. And those two guns, which we are talking about in that case, those two guns or those two pistols are well known and registered in Uganda. But the state also contacted the Kenya authorities via Busia border to register those guns while those guns were smuggled into Kenya. So the Kenya authorities, they know how and when those guns were smuggled from Uganda into Kenya, and they gave them to Richard Kanochiza Besigye to build their case for future use. Emundu ezo ziri registered mu Uganda nebazadde ziyingire Kenya. Security organize Kenya zona zimaite mundu za ingi danga ziri gestalingi dua. Ere mundu zoba genzo muku hata. Nga weya genze tatikano chiza besi joksula. Yada chimanya agenda sanga wune mundu na kuchumba chizanye bulu unji nyo. Eno video nchuma ene Kenya balimu kugira ulimu agenda jilaba. Luachi. Mugwanga nga Kenya ku capacity ya Richard Kanochiza Besigye namu abayingira mu nsezi njawo kabere mu 7 tayingira mu America na mundu nowhere kabere mu 7 mugwanga ya America beri ya UK tayingira na mundu no kati bana bali mu East Africa nabo okuyingira ne mundu zimara kubera registered yao kabazi registeringze kompulya bulungi nyo boba kati kino wale kuleno kombesoani boba zizo musaba kusanze lolo full ammunition zimu gwanga lya Kenya Kenya yesoko kuvonana wa mukategeta je musibirungi kuoli Museveni kuoli mwenda kwemuli. So stop fooling Ugandans. If they caught you red-handed with a gun in a foreign country, it's that country to charge you first, and they can't extradite you to another country before they charge you from that country. So can go lemon gorozaki. Alikia jine chisajia cha hatu jina chitufoki ndee chizibu. Basibo neba nyabu. Omutu ye na. Boku atipa mungu wange dana necho kuruanyisa. Teba kuzawa mwe. Baku vune na mungu seyo. Olo kusangi wane mundu mbenji wa mateka. Ila tusukula kuvayo. Mpuli ndepulu njinyo. Kati mwauli ndia kwa musangu, tinadu kano chiza besi jibamu kutine mundu mkenya mvuna na musangu mtute mkoti. Within the period of 12 hours.
batukasuka kulali dane twaddana mitwe batukasuka kulali twaddana mitwe kana bunombu sele bonambu te baba kuata ne mundu munsenda da kebero wanda tosobola kudda mu Uganda basoka kuvunana misango yakisangwa na mundu mbuchamu ne bakusiba besije neba nomwe namulinga ngebyayi mwerondelewo nze mbavumye igenero mbatadde mu kiginchi bagambi mu genero nkibagambi mu pros mulinga ebyayi mwena ne bakamba bamwe auto ake kawaira kasoka kawaira kokubiri chetuita okusaba musibo mujja mu nsendera muza mu nsendera chitwala process either within 7 working days ngamuise mu mateka 7 working days ngamuise mu mateka obe kitono nyo 5 days ngamuise mu mateka ensemo saba eteka ye misango nobujulizi ngabayine enkolagana eyo kuchusa abasibe yokuwanyisiganya abasibe era ne Interpol ekibamu Interpol informing bwa kubanga Uganda signatory ku mateeka ga UN nti UN ekosa Interpol okwata abantu muliddewo kesi yonna nti Interpol yabaddewo mu kwata n'okuzza baba ga musajja abulidde Nairobi ate kati bamuyingize Uganda mukutwanyisiganya abasibe tekikola within 12 hours it is impossible mukitegede bulungi nyo katano kiza besiye oboli kasanga ti oboli kasanga ti oboli mu nyumba ya wadde ne wekomera luzira sagala kumanya oboli kitada sagala kumanya wabula kimanya nti fe wantu abuka wodda twava wodda oyinza okuboli kasanga ti ngabwe mbanye bintu byamwe oboli mu nyumba ya wadde ni obeyo na akulira makomera nga joli otundu laba TV na kuba kutende ko ne simu ojinda kati nze mbabiza ati information is in there you know chali na one wansi mbabiza ochitegete nze mbabiza mburi abantu amateeka nga begayibiridde amutegedde bulungi nnyo kati mutegedde bulungi nnyo naye oli abulide Nairobi Arisa Joseph Bili babuntu tayingira moko ayingira moko mukoti kusawa tani zo kumacha ngaba kotene mu Nairobi era babuze emundu za mukotena ze Nairobi luacha ati bazikomeza we Uganda ge mundu ze Kenya ask you asira buzo bwongo bo if Besigye was arrested in Kenya with the firearms in Kenya and those guns belongs to Kenya, why is it that those guns were brought to Uganda and they charged the suspect with those guns and those guns were caught with him in Kenya? So who is fooling who? Out of the woko genze konsonga endala mutegedde bulungi ono bwamala okubagamba ebigambo ebamugamba tujja kuyitoa okinga ekitabo mukulonkinga ekitabo then awomuzanyi wejokutandikira ndoza omutegedde obulungi nnyo ono kyekyamu tutte Kenya nga mission waina okugweraawo nekugambe siga ekifaananyi ng'ebintu bino byonna byadde birina kubeeramu pulezidenti wa Fumbra Kyagulanyi Ssentamu gubyadde bino okugweramu naye bwe emmanda zo zamugamba togenda obe simu natazikwata ne baleeta ono substitute aguzanyi kati substitute muzanyi okunywa kusindika kifaananyi nti ono tumukutte naye waliwo omunene omulala ajja tugenze mu maaso Richard Kano Chiza Besigye yaze Kenya ng'akimanyi bulungi apartments wagenda sula oba woteri ebintu byagenda sanga mu rumu ye na buli kimu kyonna kigenda tuukawo abaffe when we talk about hotels and apartments in Kenya
they are well fenced, monitored with security cameras. Can CMY or court martial or Uganda government provide us with visual evidence how and when you arrested Vitali Kanachiza Besigye in Kenya? And this question too goes to Kenyan government. Can you provide us with the visual evidence of those apartments or hotel where you arrested Vitali Kanachiza Besigye? Musobolo tuwa mjulizi or what video kwa apartments ze Kenya zibira wano first ziliko security ziliko ne camera. Mutulage ku video kwa apartment sezo umuwa kwa tide chari ono muzirete ngo mjulizi nti mwamu kote. Ngenda bakuba mwe kubanga ambe ulida mwe. Ono ya zama njibu ni chimucho na chona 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 chona. First and foremost, a person like Rutari Kanachiza Besigye is not like any local person or any unknown person. Rutari Kanachiza Besigye is a big person in Uganda and also in East Africa. Apart from Uganda mainstream medias, including the newspaper, who wrote their kasasiro or their bullshit? Why were Papa Noro Amaru Rawandi Seko Rutari Kanachiza Besigye Mkwate Nairobi? Te mga kuba ne mga mwemu nizoga kuba mwemba majuru unji nyomu nizoga kuba ne mga esindi kila mwaba yae mwe. Mwemu nizoga kuba ne mga esindi kila. Mwemu nizoga kuba ne mga esindi kila saka zonu mga teka kumiti imbaga nti hati atumuza tutaka mjulizi. Walo papura. Edi TV Kenya tia postinze. Nation miso walo TV nje kateza postinze yeko. Kanobe sije sichi ye nje. Era omuntu nechila kamba juki zechino omuntu wa ingira mu Kenya oba mu sendala nga ingide mateka abavu na nyizi wa kunseyo java ingide mu mpaka ange nakuze ziweddeyo ze yasabye kuingira mu nseyo kati gwe tosobola kujja kuwamba muntu oyo no muingize gwanga direct nga temuise through negotiations ezili diplomatic obange ziita mu international laws. Do you copy that? Oba mufuna bulungi bwe mfuna visa ne nyingire South Sudan oba ne nyingire Congo oba Kenya nga bampadde nnaku ttaano olunaku lwe nyingidde ate Uganda naija ne nkwata wa polisi ye Kongo ne nkwata nga sina musango enzi tesobola kunziza Uganda unless nga waliwo diplomatic negotiations era nga international laws kuba ziri no tosobola kati mwe omuntu yayingidde ne mukwata ate kino kye kimusaazi zimu ne muvuga nayingira oli si kiyenje oli muntu amanyikiddwa lwata bwe wadde akawulira kama mafina unatunde eddagala ebigala nga mbuya wandiseko ku Facebook ye Comrade Babo wino natawandiika ko wadde. Komla di baba unata wandi kakoya de. Autofunde wakato gende walala. So now, abantu bana abatano, omuli Rutari Kanachiza Besigye, Aidiwe, Museveni, Martha Karia, Luto, Nela Odinga. Neba kiriziganya missioni yabwe nti bamaliriza buli kimu kiri ekyokumukwatira mu eastern part of the country mwade mukitegeddeko bulungi nnyo naye nga kyade kigenda kukolebwa nga kino bwe kiri kale tugenze wano ensonga lwaki ono bamukutte atule mu kifaananyi kino bakitaddewo ng'ekyokulabirako okubasindikira ekifaananyi ky'essaawa yonna
bagenda kwata Robert Kyagulanyi Ssentamu bamucharginge n'emisango gy'obuyeekera n'obutujju n'okulya mu nsi olukwe. Na yenga tekijja bawawaza matu nti waliyo n'ebitandikano kiza besigye mu nabya bufuzi nayo omunene kye kifaananyi kyebagenda obasindikira. So mukitegedde bulungi nnyo. Some here to inform the international community that the arrest of retired Colonel Chiza Besigye or the retired politician Museveni is trying to smear or to portray that nobody is above the law in Uganda. They were managed to arrest retired Colonel Chiza Besigye, and the case is still open that there are some people who are still at large on retired Colonel Chiza's file. Who are those? Among them is elected president of Uganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu. So, arresting Kizza Besigye, it gives Museveni mandate and authority to arrest Bobi Wine or Robert Kyagulanyi Ssentamu. And this will give image to the public that if you see that if they have arrested Robert, if they have arrested Kizza Besigye, so if they arrest the Bobi Wine or Kyagulanyi Ssentamu, no problem, because they might be somehow been collaborating in outsitting Museveni in power. So that's the image which Museveni was trying to portray against the public of Uganda and we the Ugandans. But sometimes for us, we are ahead of them. That's why you come and show media to expose each and every their plan they have against Robert Kyagulanyi Ssentamu. Museveni, consulate ebigo byenjogera, international community ebiraba, international media ziraba, nawe kenyini otudde kuno ne spy network yonna mubitegedde bulungi nnyo. Mukitegedde bulungi. So gomona Uganda yenna nakugamba rubya ku social media n'olaba nga diversion after diversion bwe bate waliwo assassination wabula ekintu kigenda okujja mu ggwanga. So their mission is they want to arrest Robert Kyagulanyi Ssentamu as they have arrested Kizza Besigye, and they produce him in the military court in Makindye. They will charge him with treason, terrorism, so that they lock him in a prison until 2026 elections completed, so that he is nowhere to be seen on a ballot paper. That is their mission. Banyaba dabasebo Museveni agamba nti agala akwate Kyagulanyi amuteeke munda mpaka 2026 ng'okulonda kuwedde nga tewaki alikyo nakisobola kukolebwawo nti ajja kubavuganya kyekigendererwa kyabwe. Uzamutegedde bulungi nnyo. So Museveni, you are watching, Besigye, you are watching, I know you are watching, Byanyima is watching, and the other comrades are watching worldwide. The solution in Uganda is not all about kidnapping or killing opponents. It's all about democracy. You'll keep on killing Ugandans, but you'll not finish them. The end of the day, they will liberate themselves. Because you are overdue in power, out of the war. Bannabyabufuzi bonna be mulabye awo bonna abadde bakimanyi bulungi nnyo nti mission yaabwe eddako Kyagulanyi bagenda mukwata very soon ng'amaze okukwata ettakadu Kizza Besigye. Mission yabadde agimanyiko bulungi nnyo byonna nga yebanyonnyodde. Ndirooza kansubire president buli kimu akiwulidde bulungi nnyo era gaadi ziri waggulu. Museveni, nawe kola byokola ng'okimanyi nti ensi ekutegedde, mulyoke mutegeere. Kati obutambi nga mbulabye sigenda buzanya kuba mbulabyeko bulungi babazanyidde, naye katuddeko wano. Katuddeko wano kulwokubiri wala wiki ejja, kulwokubiri lwa wiki ejja, kati babayagadde abasigire kifaananyi kino bateekewo amawuli mbere ku kino lwoku birugendo tuka nga bayise ebintu bino wammanga. Lumu yalina okuleeta etteeka erijja leader of opposition erimutuulira.
Mathasi Mpuuga Nsamba ino kuleta mateka agachusa mukulonda nebagala achesemo katuno wabula baze yoku point ya Norbert Mao ntikati ya ino kuteboringa ebintu bino muulize byagenda kuteboringa Norbert Mao ku Tuesday next week Norbert Mao will present the following bills in the Parliament of Uganda next week on Tuesday. Agenda is 2026 happening this coming Tuesday. The Minister of Justice and Constitutional Affairs, Honorable Norbert Mao, to table the Elections Amendment Bill 2026. Key bills. Nti, ebigenda okubeerawo wiki ejja ku Lwokubiri, Minister w'ebyamateeka ne ssemateeka, Omukulu Norbert Mao, wakuleta ennongoosereza zaagala zikolebwe mu nkyukakyuka y'akalulu akajja ka 2026 era ennongoosereza agenda okuleeta ku Lwokubiri ze zino wano wammanga esooka the 2026 parliamentary elect the 2006 president entongoosereza esooka nti okukyusa mu nnonda ya president bagijje abantu babulijjo okulonda president butereevu bagirekenga parliament yeyina okulonda omukulembeze genkyukakyuka esubiru gyasooka okuleeta eyokubiri the leader of opposition to be elected by the all opposition MOP nti anaabakulira oludda oluvuganya government wakubanga alondebwa bame ba parliament bonna mbu abali ku ludda oluvuganya abiru yokusatu all elected leaders for local government mayors and councillors to pose at least a minimum of O-level certificate bakugambi nti abakulembeze bonna aba government ezebitundu okuli ba mayor ne ba councillor okwesimbawo kwa mukalu akajja kijja kuba kibetaagisanga bayina certificate ya senior 6 nga batu lebuzo bya senior 6 na bagamba ke ekintu kine emyaka 3 ne kitundu emabega mwenda bade bazagobera video zange zino na bagamba anti mu 7 bwa mazo kulya ne bakuta bag nga bawere dalana bawe ne nkolimbo za bezimazo okusoma zikuse bagenda kujjawo nga kijja kwetagisa okubanga oina senior 6 obo ina degree okwesimbawo ani yali ku video zange ambyogera bino kitegeeza bamanyi nti abantu abasinga obungi mu Buganda babajjako okusoma abalala tebaasoma empapula bagattangatte kati abasinga obungi okuva ku chairman Lucifiri abadde teweetaagisa buyigirize bonna nga chairman Lucifiri yeetaaga at least senior 4 oba senior 6 kati okuva wansi ku Lucifiri bonna baagala senior 6 certificate na kibagamba abaaliko mujjuki ne baganda bagenda kukyusa akatiba ne goro kubanga bamaze okusomesa abaana baabwe bafunye ebiwandiiko ebyo nabibagamba dda kiikino bakibaleeti nakibagamba nti bagenda kujjawo ne mulooza nti nsaaga omanyi malabbi bagamba nebiyitako obudde nebijja ne musirika nabibagamba nga mulooza nsaaga akawayo namba 3 kati gwa baddali yo simanyi kya manalo sifiri simanyi kansala yo sifiri kansala yo sifai usime kansala yo sifai usime kya bobato ina senior 6 certificate ogenda ku esimba o akokajja akawairo namba nya restoration of the term limit nti bagenda kuzaawo ekomo ku bisanja akawairo namba 5 reducing the parliamentary seat to 250 nti bagenda kusala ku bamba parliament batukire ddala kuba mu parliament 2025 akasembayo namba mukaga the national reconciliation dialogue the presidential full immunity among other bills bakugambye nti bagenda kuseka bagenda tekawo eteka ngalino ligenda kukozesebwa nga obwaseruganda okuwoya woya okumala obusungu buli omu yeetondere munne n'okuwa obuyinza yoseriti bakulwa okuba nti asobola okusonyiwa abantu bonna abadde bamulima empidi ku mabega
nabo babadde asuubira nti bamwagala mu government ye kekawaayo akasemba yaako n'obulala. But byonna mbiwulidde, nze mbuuza bw'oleeta akawaayiro akali ku reconciliation dialogue, whom are you dialoguing with and whom are you reconciled with when he still almost killed thousands of Ugandans and others are still rotting in prisons and you are still kidnapping them and then you are tabling this bill you are going to present this money? Nemu anyaba sabo muri amere kitu jima bana bafe kati omuchana ngono omuchana ono gena mugamba chi Seven. Singa wali waga reconciliation ne dialogue. Luwamalo okubba akalulu kenyini. Wandi baddeba nanso baddiza obuyinza bwabwe. N'osaba ekisonyiwo. Ng'omaze bannanso baddiza obuyinza bwabwe. Abali makomera bonna n'obata bewakwata. Bewatta famire zaabwe n'oziriirira n'obeetondera. Naye okyawamba otta olepinga abaana baffe abali mu diaspora mbawo butwa abantu mbajja ku mataka buli kimu kyaddiza ekono emugisse ogenda ku reconciling nani olina abaana booleka mabega olina bazzukulu booleka ebintu bino mbikola muuza mugenda kusigala ku nsi kuno obudde bugenda kujja nga mulina okusasula. Tuli mu nsi enneetoloovu nti be mwasindikiriza ofuluma ensi ng'ensebalemeredde beetolodde ensi yo nabo bamanyi mufaanagana bwemufaanana mulinga ebinusu byaŋŋaali tubamanyi be wasindika ogenda okubona abalala mu Amerika gye bali babalinze be wasindika ogenda okubona abonere Canada basula mu wi abasula ebweru bakulinze be wasindika ogenda e Bungereza okubona abona gye bali be wasindika abali mu Europe abali mu kubona abona gye bali be wasindika ogenda mu Bulaba okubona abona gye bali bwa sindi kogenda kuloka Africa kubona abona jebali botidda abantu babwe jebali basirise makulaba bogobye ku mataka jebali esazi no muine mundu emundu esobola kubavaako era omuntu mulala asobola twala buyinzo gwo subide tugenda kubera mu kintu kya revenge kutta busi bantu ngabwe mu kikola nze ndoza te muina budde ekisokera ddala singali yagala reconciliation over dialogue wandi badde totta bakabona bakatonda bali bagambe bitufu wandi badde totta bannabyabufuzi bali bakubulira amazima wandi badde totta baddukanya business mu ggwanga wandi badde totta baganda abaakulera okuva lwajja mu Uganda okutuuka olwalyo boyita baganda bo beweesibako ng'akajonjo bwe kesiba mu liiso baakugoba abaakutuuza baali baganda niyo oli mu kubatto basaanyaawo buli kimu ekyabo okitutte obajjeeko ensimbi obajjeeko okusoma obajjeeko amataka okyabatta buli muntu toyagala abeerewo eno ensi tuyitako yunipite akowa yagivira teri muntu asobola kutwala nsi n'agikungula kati dialogo ki reconciliation ki gy'oyagala nga lwotula ku mmeeza okulaninga kutta muntu kati singa sivudde ku exposinga information yenu ky'obadde okulaninga okukola Robert Kyagulanyi Ssentamu and you still have the mission or plan to kill Robert Kyagulanyi Ssentamu so whatever you say or whatever you're planning and you are said that you are going to reconcile, whom are you going to reconcile? You killed the northerners, people in northern Uganda.
You planted Joseph Kony, and Joseph Kony is you. And they know the truth, they are just keeping quiet. In the eastern, you planted Alice Lakwena. He killed those people from the eastern side of the country. In Uganda, you killed the Baganda and are still killing Baganda. In the western side of the country, almost the indigenous Banyankole are finished from that area. Whom are you going to dialogue with or reconcile with? You've destroyed the economy. You have occupied the entire country with your family, creating diversions, divisions, blackmail, propaganda on a daily basis. Corruption is corruption. Every person in Uganda who serves you, he owns the right to kill, to arrest, or to torture. That is wrong. Every person who serves you from Erosuwan up to national level, he owns right to arrest, to kill, and to torture whoever die, whoever disagree with your regime. Even we people are busy condemning you or criticizing you on social media. You are sending your spies or the SO agents to look for those people to kill them. Why? Kwe gamba gwensu ya jibi na muna bantuba siri watasawala kuogela. Ensu ya jibi na muna bantuba siri watasawala kuogela. Abantu bali mu diaspora bagala kudda wa bakoye ensi zibatabusise ku muntu akoye. Abantu badduka mu mirembe gya miringa amaiti badduse kibambule. Baluza tiba Museveni azafuze gwanga wali atofuse osinze na amini. Osinze na obote. Chichinyo. Nemudida. Nemusabotage ng economy. Kadna chilo kachi bagambi. Gowe no muntu ngokolera mwa wino. Nzize mbagambi bigambo bino ngamuloza nsaga. Oyo muchara gomwara bya yogera kulinyali yango bayogera ku information gye fulumya. Ye yadira tata wafe Godfrey Nkajja Kayongo mukatala ako. Najja ne ngamba Godfrey Nkajja Kayongo. Duko bulambo buli matiga Museveni agenda kutta. Nchiddam Najja wanwali ku video za ngamba Nkajja Kayongo ne mugamba duka Museveni agenda kutta. Nkajja Kayongo lokuba ne musajja mukuru nga my information yadduka. Simanyi baya kuma Uganda bachali mu America. Yadduka lokuba yachimite bagenda mutta. Ne bale to muchalo natula mu wino. Omuchalo yali siza abantu akakanja kwa Museveni gwe yasoko kozi sokwa agala okutisibulenga katala kuna bakali mulema kaduke ne chimulema katna ye Museveni yamuyisema bega nakole mivuyo je akatale na akatwa na akatwala na yate kisingo ku kwa sensoni neba nanyini takabe na basomera recently Museveni tayagala basasula ayagala kozesa public not interest atwale takali owino uwerere. Nchiddam, Museveni doesn't want to pay the right ownership, the right owner of Owino Market. He wants to use the public interest note to own that land via KCCA and HAM plus others. Nebi nebi tuizembi ogila, ngamosu yegwa nagamba. Kuotu kila nanyi nitaka, atinu yagaro mufilo mojekwe takalo lituare. Ochitegera? Bina mitu nisembi yoke na ngamono za tibi ya kusaga. Katika anso kemba bulide. Akatale oruja lwa wino. Luoka luoka wamo ya zimba walisa ibiri. Lwa luko yisabato basuka. Echitono nye nkume tanu. Echitono nye nkume tanu. Oruja lwa wino. Where are they right now? Bali ludawa. They are not to be seen. Nga almost 70% bali baganda. 70% bali baganda. Where are they? Tebali uwa. Ogo omwana goka. Ogwa senti bali kudembo wechi jukizo. Okuva je gutani kila wano. Kukafumbe mkasarodi. Okutu ukeri. Kurugudu lwa gundi. Lwa sapoba. Not sapoba ni. Eri nyari genze. Orugudu lwa kubiguru gomoro. Lwa karo karo ka. Jukila eje wadeba salire ndi wota. Aba salire ndi wota zengo. Ezengo ye. Ezenga. Ekitonyo kubade kukosi sabantu. Aba suka mkumi esatu. Where are they right now? They are nowhere to be seen.
Owino market okuva ku buloko yetandikira ko majje komeri mokalitunsi ekitone nyete ko kubange ina abantu abakoleramu abasukko mutwalo gumu abasukko mutwalo gumu so nabantu bano mutwalo gumu yagala gujjamu nago go displacing guba kugenda kolera ruddawa tewali. That's what you call economic genocide against Baganda. Abantu bakolera mu Owino 70% bonna indigenous Baganda bagenda kulaga ruddawa. Abantu bano bayina abaana, balina abazzukulu, balina looni, basinga ya mayumba gaabwe, awe bajje ekyokulya n'ekyokunywa. Nkubaliddeko ekitu nkugambye mutwalo bayinza kuba nga basukkamu, just for around the figure. Bagenda gendawa. From there, karumoja kasa da kuzoma ziri aviri ogwe kumi nogo mbili aviri mwena. Bwavu anagenda Nakasero. Boma nyingo okoli ya Nakasero. Market, very soon. Bori nanga Kampala State Council sinika amanyo. Ngega simanya katale sort of simanyi. Simanyi. Senga afananyi koja, senga afananyi tata. Manya yubichi ya gajitufu. Nakasero market mwemu dako very soon. Public not interested ja. Nga Museveni agala akatalako. Bajja baga bagenda ka developing ekina ba mukadi developing nga bakotutte abakolere Nakasero onulumbye mbategeeza obaddo yambalanda weye muteka ke yokubiri bwe bavenda chivu bwe bajja bwe mwino bajja Nakasero ekyo kibagambi jagade kibagambi budde buchali mwetegereze ngo budde buchali bwe mba muina sente nga musobola zifuna mugende mu KCCM guletta ke ngo budde buchali muli owning nakano kaluwozo ngenda kusaba abantu bakolera mu Owino mwena mukuba lukungana munonyera andi rodi wamwe nanyine take eyo ababulire sete mmeka zayagala mugende mu banka bawe pia pamusinge pia pe mu banka mugule take ye only solution kubanga Museveni ku information gene source tayagala kusasula family yambe ambe jankinzi bananyiri takeryo ayagala kwesa public interest note atwale takeryo nti government yeliyagala ti government yeliyagala techirula kulachi tesobola kuchitwala kati mbo wadda ogugano gange ettakeryo ya Buganda neri na family ya family loyal family jiririmu kati Museveni ye ayagala kulitwala ku kifuba kubanda ambe jatayagala basasula information jaku jine kusende full information nje gado bategeza kati gwa kolele na Kasero jajanga nenda mujisimu fungize either kende za capital never soon muja galumbu yemosezi owa ni nesabu akatareke na Kasero wa Museveni ya java kagara very soon wajawa buwamano kujia wakasareo kena Kasero Museveni nefe baje kuba owninga Kampala as a city 70% ejja kuba bironga ku family. Nchidam Museveni bwatwala Owino naatwala Nakasero kubanga kiseka market yagitwala yonna lwakuba temuna kitegeera. Ye ne family baje kuba owninga Kampala ekibuga 70% properties in land. Awenda Kasero nga nina bujisimu fungize mutule mugende mulumbe KCCA mugule takeryo banka zijja bwa sente musinge eri apa awo wino mbagambye mutuzo lukungana vo mwange munonyera ndi road wa mwe obala ndi road wa nanyire takeryo echapa akirina Museveni yagala twali abwerere mumubuze sire mekaza ayagala mugende mu banka musinge echapa cho wino mugule bwe munadda osimanyi Yesu Kristo wanadde okuve Bethlehem bwewa vaku mwarogu ekiddako mujja kikwasake mikono kumi wende mwembyogera ekyo kibabulide kinjagaddo batemya ako mutegedde bulungi nnyo ekirala mu economic genocide egenda maso mu Uganda ekyabadde kisolo saba briefings bulungi kasoke ba briefing simwe mukaba baganda basoga abanyola batolo nedda n'abasajja abanyarwanda bali ekisolo Museveni abonyeza bali kandi bavire kontono ensonga lwaki Museveni bamukubya akalwa ekisolo n'enkona n'enywa
Save sumawete. Museveni yagende ekisolo. Unakulumunga akaluteka nabeerawo. Natuka yo nga economy activities ezili ekisolo. Balimi amatoke. Balimi obumonde. Balunze ente batunda amata. Era nga bazimbye. Museveni bwatuka naga bana bantu sente bazijanga bagagawadde. Nga bwente lo bagamba wano nti okwesoma si kirungi. Abali mu meeting ne batandika afe tutunda amata, ne tulima ebitooke, ne tulima ebijumba, ne tutunda amata, ne tutunga esente, ne tuzimba ennyumba, hey, tuli bagagga. Abagamba mufune esente nti ye. Na sindika timu ye okuva Minister of Agriculture nemu kolea chetu yita research nemu leta report nte chitufu chiri nte abeichi solo babesi nze kubulimi na bulunzi no kutunda amata kati mu report jibamu wa buligobabu uzanga ebitoche bilo bituwana rudawa nti tufuna sente ebitoche tubitunda bugande tubitunda buganda jitufuna sente nti ata amata na amata tugatunda bugande na goji tugatunda nti ye nti ok na ye echi soleria banyara nda bafu kabanda Uganda Museveni chiyakola under Minister of Agriculture neba mafia be nga batandika kuyingiza o system yogaba ebi bijimusa eddagala lyokufuyira na yeche ya kora ya ina mwa watu we particularly abasa vayu vinga tebaba wa mjimusa tebaba wa dagari ya kufuida ere suku za wazichalu ababa wa agent abasiga devo naba loko ensuku za wazafa ente za wazafa ama tanaga sare bay neba deko ground zero waita kasera mpawe kaga nebera ya bali nganzi nenga bali kugula tukasola kuja social media nabatamvuza olugambo yesine chimandi hey. Ugotuba de Twitter comrade ate bino byatukola nebamanaka katumulinde checha mukubiza akalulu bitungu chinana kubuli chikumbi aba kubya akalulu bya bakubya akalulu na yenga bagambe wali mukaloze kembaga nga vili mu vili yetandika bati kaba candidate banabo nanga ba NRM kande ba wa enewa mukuba nga talina bulu babu wa independent nga ani chakozesa kati echamu kubisakalu mchisoro economic genocide jie wakura ko ni wamu gamba katukula geko kati ate siwoka ni wala nuzabote gende ama nyinti nalibade obude bugenze kandawe kuro kutano nyinzo kutama simu njagalabe chisoro wa confirmed information jie wade moja kutegela mimba demo zati abekula baganda boka it's on record Museve doesn't want people he doesn't want rich people he fear rich people because he knows that the people who supported him during his trying moments in 1980s, they were Baganda, they were loaded with the money and the properties. So he knows whoever want to outseat him in the power, he will use the same mechanism or use those people who have money at their accounts or at their disposal to support the struggle to outseat him. So whoever owns the money in Uganda, you are going to force the consequences because Museveni fear rich people za mukitegende kicha mukubiza akalu bino tumugenda bijja ku TV ze wa mazima sizi ndako okulimya kati kuliko alioniskini sibo bamukute propaganda nabali ku social media bataina cha kulya bamukute bamwe na kino kanti kutegezo kitegere manya omute moja kitegera moja kitegera basingo bonje tosanga ngo mtu ngali mubala kutte chupa eya bio beya sodo beya wine ngali mukusanyuka na kuroze santi ali bulungi never put it in your mind nchidam omuntu tomusanga nga mubala mbidula nga akutte ebe chupa eyo mwengo basanyuka nuroza santi ali bulungi no those people have a lot of problems ekibanyo eso mwengi bizibu bagala kwejja ku ya kulaga nti is happening bwamalo mwengo gumugwa ko mubuzo why oina ku sente osula ludda wa oina ukachi
Kujia kuduke misine ne silipo ya jizi kusanzala juraga. Katecho Museveni chia kutera wo. Oba sanzi mudasi pulanga wali mkuzina mazina wali mudisco. Please gendo okore. Kole bintu bibi kugasa. We kula akulanyi. Vaku bantu wosa. Simai white party. Simai bichi bichi. Simai nyege nyege bichi bichi. Baline. Mutu aline mirimongo okora. Oba we kozisa. Oba kozisa ngori no. Tosora kuwe na mpate 24/7. Nga wechiri mu Uganda. Echo nchukubuli. Muganda agenda okole. Setting a future yo. Future yabana. Gwora bangari mbara simipate. Baina vizibu yibatu wala mbaro kubadja kei vizibu. Oya agenda okuvanga spendi ze mituwala vile jabbi uweja uweja waini. Ngarandi rodi yatu deda wali asta mbwati. Amori inda. Bayingira sawa kumi, munana, nga la, atine, bwezi uwera kumi na bili. Amekinga shua nti aduka mwa apartment. Nga nandi lodi tanani. Kati, chechifana chiba kurozi santi enseri buru unji. Teri, ensi teri buru unji. Abantu wali mbizimu. Oboli modasi, plasmetu gene mochipia, simemo chikade. That is a total nonsense. Abantu wali nemi, limoteba ina mude bugenda mudisko. Abantu abayikosa tebalina budde bugenda mu disco nomu wa invitation sime birthday jagatwa muganda ono sonyo wanandi ba days ne sina budde bulirola omuntu nga pate animal is nothing bulirola omuntu nga pate animal 24/7 talina kyalina tebakulya sente era bwe zibabula ne basanga abakoze otandika kolima kugenda kuloga kutandika kuyingira malogo nga baloga abalina obuddo bukola ekyo kiba naye kinonyerezeeko ojja kitegeera nga afundikira tosobola nga okoze saawa ku munaana oba oli mu diaspora n'ogenda obere mu bbale saawa endala munaana ng'ekyo ogenda kukola ku mulimu gwani omuzungu ajja kugoba nga nina bujisimu fungize. Kano kamfundi kile nako. Ensongorachi Museveni afuze nyoba na Uganda na huku wata enfuge, unoku wata mwuzi techeo naonero. Akatara tuina kanji. Banda Uganda tuina mbubalu bubutu wakira mbunji nyo. Nogo tamanya mbunji. Nchidamu. Ensongorachi Museveni atufuze miaka jino tufidako. Banda Uganda tuina obutamanya na akatala tuina kanji nyo bache tuita urban excitement. Ate twagala nye bintu byobwerere kyekisinga kuleta obuzibu. Oli akyagenda kupate najja n'akavira tekemo mukyere oba n'agwira soda wechupa ya bia nga n'emmere emulwanya ku mikolo. Gw'osubira Museveni alina said that his disposal kuziwa abantu abanaku byafula abanaku bagenda bakola ki alina bakola ekyo. Katika ndo kuvire kontono. Very soon or later. Bujinga planninga kuduka kubinyuka monsuwa. Na ya chimanyi. Waliwa akakadwa mituwaru java antwe jimbanja sente. Eza Pentagon. Waliwa mituwaru atani java antwe akakadwa akabanja bujingo sente za Pentagon. Tamanyi butyawa agenda banyo nyula chintu chino. Chino chituwaru ntinze nchongede. Eno ideology yange oba assumption yange teri mu public domain nchidamu eno ndowoza yange nganze teri mu public domain era njagalo jitwale nti eno ndowoza yange nganze okusinzira ku bya manyi ne experience jefu ye mu nkola ya Museveni 1 bwabanga ina abantu basukka mu kakadde obwe mitwala 5 nga basasula billions of millions okusimba okuzimba Pentagon atajizimba. Tula ya wasumba banji nyo. In their beginning. Gama ina project. Zababu bila mwa abantu. Kusimba apo. Umuchere. Okureta mafuta. Agenja ulusimanyi gachi. Nibagaba guza nibafuna sende. Luwachi kulasti moment. Nga chache ne kolapsinga. Omami ono. Azina agaba soda. Kubwerere atenga brand size brand ezili recognized mu Uganda what if sodo ali contaminated ngabuli muntu agenda omunywa
from there and then agenda funa ajja funa complications after nga a planning akendeza ku namba ya bantu abandi badde bagangi nga apo mubaja eyo ndowoza yange era ngiriza vi I reserve my comment about that just in what ndowoza yange ngabe chali mu state house mu 7 yachikoso kuba mu 8 mukaga ngategeke kapate after bate mu state house nenga buli suwani zawera ka abantu emmere zili market ntizine suwani abagenyi group weti bali nokulira ku suwani ngolukutera ke emmere obuto obera activated nguwo kusinzira ku history ne research gwenna mu intelligence ne information jenga taringa kubacho Museveni abadda chikula nyuna kata ya chikula antili wenda chikuwa abantu wa matabacha agenda kulia mbele mu state house eba dibirida echo Museveni kuliku unuchimanyiburu nchino Bwana agaba soda nga alimitwala atane jabantu bamunywedde. Buli anywedde sona yote miezi mukaga. Ibaga gunde tuchamula gundi yafuna kansa gundi yafuna chi. Mugenda funa amanyagajo ganga po kubanja omusajja oyo. Remember, ono musajja si munnayuganda musajja munyarwanda. Any time from now, apulaninga kuduka. Mujja kajayo. Bujinga planninga kugumala mune agenda kugumala mwatya nkiddamu eno assumption yang oba comment yang now with the time mugenda kugamba lumbu yenge nakuzo mwezi abiri omwezi ogwe 12 mwena yagamba nti bujingo soda buya wadde abantu agenda bale tidaka basaje bujja katonga akendeze namba yabantu bagenda mubanja Bujingo akora ne se nabaga yone superstar state agent mafia se mwai eso nabaga etunda yona biscuit eline dagale ligemese eligemwa eligema abantu eline ebyokunywa eline ebintu byetamula bande bafu kati kino kyange ne mujja kajjayo necho kibagambiddewo mukitegere yo soda go baba wadde bagenda kendeze namba yamwe mujja kumpulira akwa soda abwerere nga sente wamukoledeki akwebazaki gwali mu church tunulira abantu osobera abantu bali mu church musobera emyaka 10 bebasa bali emyaka 10 bachaliwo kufro kutangira kujja na genocide ndaje mutamanya ibyo planings em ngira kujja na genocide wa planings and Museveni is willing to do it kati mbabuli de yabo jingo buli muntu webereremu ekisigadde nzo gwembanga okoze oli tusagala ate banange omusajja yatuga ebigambo tutawe no problem mujja kulira kansa ngate ate kansa wa bugingo ajja kulumira mu bajita level 3 oba grade 3 level 4 ne bajita level 3 oba level 4 oba level 3 wajjo kusimbuka mujja muulira ajja kusimbukira mu level 3 ebyo na byakoleddwa ku semwa ibulungi nnyo soda yavudde ku semwa ngamazo mujja mu factory bamujje ngamuteka byabotekamu kati mujja kitegeera ekyaga enko kulwaki enywa mazzi netafuka mujja kitegeera ekisooka muli n'obutaala mwagala nnyo okulya nkuzibwa mwagala nnyo ebyobwerere Olisi mwana wa nyoko mwana wa Banyarwanda kuba yajja mukulu nga bombozi akuli bamuzala mu Uganda naba buli kitawe yali ne nnyina emyaka emwaka gumwe kitanga bakatta lichele mu Uganda we yajja nga ava Rwanda kati abakwagazaki
video we suka kwa nubange nda jono na mkawa wankumye. Mr. President, whenever you please be alert. May God bless you and stay safe. Move ku diversion ya alien skin, mushyaringe message ya November. Video ngenda ka postinga mukajie ko mukatambuze. Move ku bili. Eri batete mbabulide. Ku charge sheet twa choko ebadde soka kubera ko mada. Lwachi mada teriko. Kuliko assault. Ngenda ku postinga video. Aba kulebeze bade bakabira amaziga na bulimu yakabide mutambuze muve mo diversion mukaba nkumira takumira ampera buligwa laba yononeka muntu waliye twagala kendeza ku namba ya basiru wabasiru banji nyo kubange yakana ku mugendo yefuka kasa mukaba bakumira video wedde buli mwatambule mirembe ebyange bubitwe mbikola mweraba. Mm-hmm.